Akulira okurecruitinga abaana mu kabinja k'abayekera ba ADF akulira okurecruitinga sawa zino omusajja ono yakwatiddwa. Omusajja ono bamweta Banza Majaribu. Banza Majaribu yakulira okurecruitinga abaana mu nsi ez'enjawulo ng'abagatta ku kabinja k'abayekera ba ADF, naye sawa zino ebitongole bya security eje erya UPDF neje erya DRC forces nga bakolera wamu. Omusajja ono basobodde kubanga bamukwata. The Buzz UG tukugamba subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events na sports. Mwena abamaze kusubscribinga mwebali nnyo, namwe abakyali ku The Buzz UG kyemukola kyamanyi ddala. Baganda baffe abali mu diaspora, big up on yourself, mwebali nnyo okubanga mukye 10 de ku The Buzz UG. Omusajja akulira okurecruitinga mu kabinja k'abayekera ba ADF yakwatiddwa wali mu ggwanga eryako nga bwekimanyi nti ebikwekweto bikyagenda mu maaso wakati weje erya UPDF neje erya DRC Congo okulaba nti bayiga abayekera ba ADF abasinga okuwangalira wali mu ggwanga erya Congo. Wabula amawulire agatambula essaawa zino galaga nti akulira okurecruitinga abaana okuva mu nsi ez'enjawulo bamukutte essaawa zino yakwatiddwa. Banza Majaribu ye musajja akulira okurecruitinga abaana. Omusajja ono aina travel agency, aina buses, aina minibuses, aina pichipichi zakozesa okulaba nti barecruitinga abaana okuva mu nsi ez'enjawulo, okuva mu Tanzania, okuva mu Burundi, okuva mu ggwanga erya Uganda ne mu ggwanga erya Congo. So omusajja ono esawa zino bamukutte. Wabula Banza Majaribu aina muganda we aitibwa Bonge la Chuma. Bonge la Chuma muganda we kigambibwa nti esawa zino yadumira abayekera ba ADF olwensonga nti mu bulumbaganyi obuze butuukawo amawulire agatambula galaga nti omudumizi okuntiko owabayekera ba ADF Musa Baruku yafunamu obuzibu ku bulumbaganyi obuze butuukawo ku bayekera ba ADF ngeje erya UPDF neje erya DRC forces bageza kulaba nti babalwanyisa. Omudumizi ono Musa Seka Baruku yafunamu obuzibu era yensonga lwaki muganda wa Majaribu Bonge la Chuma esawa zino yadumira abayekera ba ADF. Wabula amawulire agatambula galaga nti omusajja ono yabadde akulira okurecruitinga abaana okuva mu nsi ez'enjawulo esawa zino ye bamuyina. Era kigambibwa nti emabega kwa omwezi gwali gwa 2014 omusajja ono yakwatibwa. Yakwatibwa wali mu ggwanga erya Congo. Wabula mu kumukwata mu mwaka gwali gwa 2017 yasobola okutoloka mu komera. Yasobola okutoloka ne muganda we ku bulumbaganyi obwatukawo mu kitundu ekyo we bali bamusibidde, naye esawa zino bazemu ne bamukwata. Omusajja ono yakulira okurecruitinga abantu mu kabinja k'abayekera ba ADF. Omusajja aina travel agency, omusajja aina mamotoka, omusajja aina pichipichi ze bakozesa okulaba nti barecruitinga abaana nga babagatta ku kabinja k'abayekera ba ADF. So credit ino kubanga ya manje tuino kuwa abasajja bana ba UPDF na abasajja aba DRC forces. So tuino kuba credit ya manje olesonga nti bakoze omulimu ogwa manje kulaba nti abasajja bana ba yekera ba ADF babayiga mu bitundu yenaje bawangalira. Mukumukwata bamusanze mukatale akaitibwa Alalin Market mu kitundu ekiitibwa Katindo. Era wabamukwatidde yabadde n'omukazi gwe bagamba nti abadde ali muntekatekeze kulaba nti amufula mukazi we amuwasa mu butongole. Ye mukyala gwe bamusanze naye naye ne basobola kubanga bamukwata. Omusajja ono musajja wa manyi, musajja wa tabu. Era kigambibwa nti omusajja ono y'omu ku basajja ababadde emabega w'obulumbaganyi bwa bomu ezze ziwatukira mu bitundu bya mawanga mu ggwanga erya Uganda ne mu ggwanga erya Congo. So kikulagira nti omusajja ono musajja wa tabu, musajja muzibu. Banza Majaribu na esawa zino enjogerera bamukutte. Government y'eggwanga erya Congo esawa zino bebamuyina. Wabula esawa zino bagamba nti omudumizi weje, omudumizi w'abayekera ba ADF okuntiko Musa Seka Baruku tachaina amaanyi, yafuna ebiwundu mu bulumbaganyi obuze butuukawo. So yensonga lwaki tachadumira esawa zino. Era obukulembeze yabukwasa omusajja ayitibwa Bonge la Chuma, muganda wono omusajja akulira okurecruitinga abaana mu kabinja k'abayekera ba ADF. So The Buzz UG fwe tulikulaba ntikutuusaako updates zonna. Wabula sofa embeera yo bwetyo bwekyali, fwe tulikulaba ntikutuusaako updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena amaze kusubscribinga, big up namwe abatana bakusubscribinga.
Ngena waga manti msubscribe nge, mwenye gene kwa deka notification, musobolo kwa nga mfuna updates zona.